kati soko mbulire omusumba Serwadda olwaleero asobola okutuula ne Bujingo ku kitebe ekyo tekisoboka omusumba Bujingo asobola okutuula ne Ssennyonga ku kitebe ekyo tekisoboka nze wenkugambira tekijja kusoboka kubanga ekitebe kitego kubako n'omukulembeze okitegeera ate bo balwanyisa obuki era nakugambye nti bwe banaabanga bali mutwalo mulamba n'ebibiri tebijja kuweera ebijja okwenyigira ku kitebe kuba bali olwedde basetinga bizinesi zaabwe toyina bw'ogenda kutandika olwaleero kumuleeta ku kitebe kyammwe otandika okontrolinga bizinesi ye era bwe kinaba kikoleddwa unless nga pulezidenti batugamba nti ekintu ekyo kigenda kuba kyabuwaze ekibbo kibule nagamba kyaki esobola okudda ku bikukujju olw'ekibbo ekimu eki naye nga ebibbo ebyo abisolezeza emyaka 2 netabikutanga tebazijjusa bwe batyo anaafudira waga gwozijjusa ab'omukaaga mujje ne bajja abeetaano mujje okutuukira ddala kuw'omutwalo ab'omutwalo bwe babamaliriza nti kati kyonna ky'olina mu kireeti kati ate abo ab'omutwalo babasabira kirindi kyekugamba eyo ye bizinensi gye balimu nti ayagala okusigala ng'amonitalinga akabbo omwana asomera ku Diamonds Pre-Primary School Day and Boarding alabikirawo kubanga abamu bangule bulungi mu nkola y'ebintu ebya bulijjo abeera muyonjo ate ng'abeera smart nnyo ne mu ndabika abawanjawulo nnyo kino kiva ku ssomero okuba nti lyateekebwateekebwa bulungi n'ebikozesebwa byonna ebikozesebwa abasomesa abakugu abatendekebwa obulungi si mu kusomesa kwokka wabula enkwatako n'endabirira y'abaana be tusomesa abadde keya nursery ne primary abaana tubalisa bulungi nnyo ku dayati enteeketeeka obulungi environment y'essomero yagazisa omuyizi obutava ku ssomero ku bya games and sports we do excellent twaniriza abayizi ab'enzikiriza zonna ate nga school fees ziri affordable. Diamonds Pre-Primary School Day and Boarding lisangibwa Kimbejja e Buddo okuwandiisa abayizi kugenda mu maaso kuba ku 0772331424 oba ku 0706283210 email diamondspreschoolug@gmail.com. Kibere maridadi sana ate nga tewerabira bannafa ba SMP Tours and Travel bagamba nti bategese ekyakabi Easter Tour 2024 abaali etaazo ogenda okulambula Canada okwewandiisa kugendera ddala maaso sobola bakubira ku 0759 79 37 obayita ku 0785 597 bosobola ogenda wali ku ofisi zaabwe ku Luwumu Street ekizimbe bakiyita Juliana Complex level 2 room AC04 ebanafa ba SMP Tours and Travel. Nkwaniriza nnyo gwe naatulaba ku emboozi mu UG nze Geoffrey Mayanja aka Mr. Wagwan webale kutulaba yonna gy'osinzira okutulaba munabali mu bitundu ebyenjawulo eby'eggwanga ebyenjawulo simanyi emboozi eno girabidde mu budde ki wakati wano wetuli waffe wane Uganda tuli mu budde bwa misana naye bw'otolola ensi yonna weekanga amawanga ag'enjawulo tetufaanaganya budde weka kati ng'abamu balimu abamu bagenda kwebaka abamu beebase abamu bazuukusa kisinziira mu nsi yonna wooli naye wano waffe fe twazuukuse edda era obudde butambula abantu bali mu mirimu batandise dda okukola. Geoffrey Mayanja aka Mr. Wagwan nga bulijjo omukulu Aloysius Mukasa honorable to be Makindye East mu maaso awo Makindye West so gwendi naye wano tuze tuwaye mukumbozi nsoko nzikirize asooke akubuuzeeko tandikira abalabi b'emboozi mu yugi nyongera okubalamusaako era mwebale kuwagira emboozi mu yugi nsuubira Geoffrey buli omuntu lwoba nga kyokola gyekiri abantu baba kwettanira tunula nnyo ku mukutu guno nendaba abantu okwettanira nga kwamaanyi buli lunaku following egenda ekola ki
yeyongerako ekyo nno kizaamu amaanyi fe weetuli tujja kubeerangawo okubaweereza n'okubamanyisa biki ebifa mu ggwanga lyaffe. Okay. Kale leeta tofaayo omwana alese kacaayi wano alowooza sanywa mu kacaayi sebo nze ogenza okunsanga nze nga nakamaliriza dda ng'okakutte osooka kwataawo mpola mpola nga butunyumya emboozi yaffe era bannaddi abakulembeze b'eddiini ey'obulokole baavuddeyo ne basaba omukulembeze w'eggwanga nga bamusaba okubawa ettaka kwe banaazimba ekitebe kyabwe nga bba abalokole nga bwe tulaba mu ddiini ekikatuliki nti balina ekitebe kyabwe kibagatta awamu. Ekitebe ekyo nga kiri Nsambya kye bayita Uganda Catholic Secretariat. Abasiraamu balina ekitebe kyabwe ndowooza kyekiri wano gundi wano waggulu wanowa ekibuli ng'ogyeko ekibuli wano kugundi tekiri ku gundi ku Old Kampala kyekyo kyekisa ekitebe ky'Obusiraamu ekikulu awo kati ebyekisiraamu ebyo Jofule byayawukanamukko nti bannaffe balina ebiwayi bibiri bekutulamu waliwo ekyekibuli kati waliwo abalina ekitebe kyabwe nga bo kye batwala kyekyekibuli ate ne muba ne bannaffe abo aba Old Kampala kitalife wano mu Bukatuliki. Mu Bukatuliki ekyo tetukiina bwe kiba kitebe kya Bukatuliki ekikulu mu ggwanga kisobola okubeera kimu. Abapresidente balina ekitebe Aborthodox balina ekitebe nabo balina so eddiini esigadde zonna zirina ebitebe byazo okujjako nti eddiini ey'obulokole bali terina kitebe so beevuddemu ne basaba omukulembeze w'eggwanga nga bba abalokole bafune ekitebe ekyawamu. Naye bingi ebitunuuliddwa bingi ebyogeddwa nti okusinziira ku ddiini ey'Obuyisiraamu because tulaba nti omuntu akera ku makya najja natandikawo kyakye ye ng'omuntu nga tamaze kwebuuza ku muntu yenna okujjako ndowooza simanyi ndowooza wabeera okufuna license mu gavumenti n'ebirala byonna akati kufuna license gavumenti nemukkiriza ye natandikawo kyakye ye ng'omuntu. Abantu bangi era abalokole bangi bo baliwo ku lwabwe in fact bonna baliwo ku lwabwe ate okutafaanako n'amadiini malala nti bw'obeera omukatuliki nobeera father nti si gwoba weetwala eddiini ey'obukatuliki obukulembeze okuva ddala waggulu katugambe nti okuviira ddala ku paapa okujja paka eno wansi ku archbishop waffe Ssaabasumba abasumba bonna n'abalala bonna waliwo abaddako babwana mukulu baani nti wabawo obukulembeze obabugoberera obukulembeze bugenda buddiriŋŋana nti naye mu balokole tulaba nti kino kyo tekiriiwo. Enteekateeka eno badde ogiwulira Aloysius era ogezzaako okugigoberera abalokole kyo kisoboka omukulembeze n'abawa naye kinaasoboka okukizimba ne kibagattira awamu because bw'olaba okusika omuguwa osanga pasita omu nga kumpi abapasita bonna takolagana nabo n'osanga pasita omu takolagana n'ono takolagana n'oli nti wabeerawo okusika omuguwa. Ekitebe ekyo tusuubira nti kisobola okubeerawo kisobola okubagatta bo nga abasumba b'abalokole n'abalokole bonna. Geoffrey neeyanziza nnyo nja kusooka okwebaza omukulembeze w'eggwanga okuvaayo bw'aba yabawadde kyesimanyi oba yabawadde oba tannaba ate bakubawa kuba basajja b'ennyo naye nganze omutunuulizi ennyo w'ekyakyezeza abalokole kuba madde nzifollowingidde ebbanga nali zirimu nzimanyi ekitebe ekyo kijja kukolebwa kuba n'omwana w'omukulembeze omu naye musumba Patience n'ensuubira be bali kibeeramu n'abalokole bajjudde nnyo mu State House abalokole bangi nkugamba Geoffrey nti kuba pastors omutwalo mulamba gwe tulina mu Uganda wano ekitebe ekyo kijja kubeeramu bapasita abatawera na 2 abo abalina endowooza ezikwatagana bajja kubeerayo abatalina ndowooza zikwatagana na z'abalala tebajja kubeerayo olw'ensonga nti kino kyebagezaako bakolera olwaleero kyandibadde nga kubazimbira musingi naye ate omusingi gwafa lubereberye
omusingi mu balokole gwafa lubereberye ekitakyasoboka essawa za leero nti buli ekintu lwokizza nti eno property yange nze nakugamba nemabega Geoffrey nti eddiini y'abannaffe yeriwo ne bizinensi ya muntu era kyova olaba nti kyaki zaabwe z'abantu ate n'endiga zaabwe nazo ne bazisiriwaliza ddala oli n'amanya nti nze nsabira wa musumba gundi ate sigenda wa musumba gundi ekitali mu kyaki ezizino ezaffe endala nti omuzikiti nti wona osanze omuzikiti oyingira n'osaala ekereziya wona osanze ekereziya oyingira n'osaala oyingira n'osaala kati nze kyenyinza okulaga Geoffrey nti omulokole asobola okuba nga asabira kampe ekyokulabirako ng'asabira ow'omusumba Isaac Kiweweesa ekansangamirako center eyo kyaki njogerako nnyo kuba ye kyaki gye nabeeramu okumala ebbanga ne wabaawo omulala nga asabira wa Ssennyonga naye nga weewuunye omuntu ava ekansanga n'agenda n'asabira owa Ssennyonga omuntu ng'ava ekavule najja n'asabira ekansanga kwakuba asabira wa Kiweweesa omuntu n'ava erubaga n'agenda Kananirandi okitegeera naye ng'alina kyaki naye nga lwaliwo pasita Kayanja awo nga waliwo kyaki zaabwe nga 10 zaabuuse neffe obudde bwe bukwatira wosabira bo bannaffe abamu tebakiina nti kuba kyaki zaabwe zazimbibwa nga ziri ku musingi gwa muntu nti eyo kyaki ya gundi nti osabira wa pasita Kayanja era kyova olaba nti ogenda n'osanga eyakayanja ng'eriko Kayanja Ministries Kayanja Ministries okitegeera okitegeera naye ng'ate ekitali mu kyaki zino ezaffe zikoze eki abasajja abo abaateekateeka obukatuliki obuprotestante baali bagezi nnyo okitegeera obuyinza baasooka ne babujja mu bantu sekinnoomu ne babuzza ku musingi ogwo gw'abantu bonna nti essaawa za leero omuntu agenda okufuuka bishop alina kulondebwa paapa naye gwe weebuuze mu bannaffe abalokole ani abalonda beeronda bukkamu agamba nti mukama yannonze bukya ku makya n'owulira nti bishop Kiganda ne simanya nti oba mu bulokole waliyo kanso egoberera ebintu ebyo nti ono akoze nnyo asomye atuuse ku ddala lino apromotingibwa okubeera ku ddala lya bishop nti ono asomye nnyo alina kubeera ku ddala lya prophet okitegeera ebyabwe biina enzira gye bijjamu nga tudda ku mulamwa Geoffrey kugambye kyandibadde kirungi nnyo ekitebe ne bafuna ekitebe naye sooka otwale ebyokulabirako olwaleero nti abalokole bazze bafuna obukulembeze obw'enjawulo era nga bukyuka oba bali bateekamu democracy nti omala taamu ya banga bweriti ne bakyusa ne bafuna omuki ne bafuna omukulembeze omulala naye ng'ate weewuunye mu bakulembeze be babalonze oba mu kansa eyo gye baba bataddewo eyaabwe batwala nga mulimu kyaki ate ezitakiikayo nti fe obukulembeze tubukola ki tubuwakanya because nalabako omusumba Aloysius Bugingo nga awakanya nnyo religious council abalokole mwe beegattira n'abakatoliki n'abasiraamu n'abenzikiriza endala mwe beegattira mu religious council ga nti kikyamu nnyo okuba nti oli mulokole okkiririza ddala ng'oli mulokole okuba nga ate weegatta n'abantu abalala ye bagamba nti noba oli awo sibaki nti enzikiriza yaabwe ndala basintu kugamba nga kyali bwe kityo era agikuba nnyo n'abaliyo bonna. Bugingo yazaalibwa nga mulokole bali bakatuliki ewaabwe kusinda nga bwannyonnyola weebale nnyo
ndoze yamala kula neyesalirawo naga kati kambeere omuki omulokole ate n'okubuyingira tiyabuyingira kulwakuba nti ayingidde eddiini alina enzikiriza y'amaanyi kuba yakimanya naye walina okuyitirawo okuyitirawo kutya ojje weegendereze ebiseera ebisinga nti abantu baffe wano batandika kyaki ezeezo nga teziyimiridde ku musingi gwa ddiini nti bali ku ddiini naye zo ndowooza ebaddiini kubanga omuntu ateekawo nayita abantu ne bajja n'asomesa n'asaba ng'ayita mu bayibuli Geoffrey nakuwa ekyokulabirako ffe mbuka tuli ki tetugoba ssente oba oli awadde nusu 10 mu kabbo kyekyo watawaddeeyo wali owuliddeko faaza ng'ayimirira alangira tiwaba naye mutusse ebinusu wali okiwuliddeko ne mu bulokole kyali kyapenyinze several times omusuuma nayimya n'agamba nze mu kyakye yange nkoye ebinusu temuddamu kuleeta binusu nkoye ebinusu okitegeera natuka kubanga balina sente zebasonda nagamba ab'omutwalo mudde wano ab'ebiri mujje wano ab'ebizike ab'emiliyoni abalina $10 abalina $100 abalina shengeni muliwa okiwulira si sente ya gundi ya gundi yabannaffe bana abachina shengeni so bali bashengeni kaakati gwe sooka okyebuuze nti wali okirabyewa mu ddiini zino ezisigadde kale beyaba protestant kabe basiraamu nga bagulupinza abantu abo nti owa $10 100 dda wali owa $10 dda wali owa $20 jangu wano owa $10 jangu wano owa $5 jangu wano ow'omutwalo jangu wano ow'olukumi tebamwogerako yadde n'ow'ebbiri tebakola ki tayogerwako awaddeyo emiliyoni oyo amafuta ajja kufuna mayitirivu naye nga tenga weerabira nti wawuliriza n'ebugembe yakiyimba kiri mu bayibo nti omukazi ow'eppeesa yawaayo n'okusinga abaki n'okusinga abagagga kuba yeerekereza nga talina kyalina n'agamba mpaddeyo ki naye akampeeyo kyenina lazima okitegeera Geoffrey mpaddeyo ki bannaffe tebakola ki n'obwoba nga olabika otya mu kyaki ng'ekiweebwayo kitono kyaki teri kumanya eyo ey'abalokole bagala kuwulira gundi awaddeyo obukadde 10 awo engalo ne zikola ki era ojja kutuulanga ku mwanjo kubanga bapasita abamu bawakanya obukulembeze obugamba nti kakati eddiini y'obulokole erina abakulembeze kati nga bulaba bali abatula ku religious council abava mu ddiini y'obulokole nti bapasita abamu bakiwakanya bagamba nedda tetuteekera okuba nabukulembeze olw'ensonga katonda yabakulonda okufuka omusumba okusumba abantu be ate lwaki gwoteekawo obukulembeze nga katonda yasalawo nti toteekedwa okuba bukulembeze mu bulokole kati awo Geoffrey era wetudirayo ku mulamwa gwe waleese ogwa pulezidenti okubawa ettaka bazimbeko ekitebe kyabwe nze wenkugambira tekijja kusoboka kubanga ekitebe kiteka okubako n'omukulembeze okitegeera ate bo balwanyisa obuki era nakugambye nti bwe banaaba nga bali mutwalo mulamba n'ebibiri tebijja kuweera ebijja okwenyigira ku kitebe kuba bali olwedde basetinga bizinesi zaabwe toyina bw'ogenda kutandika olwaleero kumuleeta ku kitebe kyammwe otandika okontrolinga bizinesi ye era bwe kinaba kikoleddwa unless nga pulezidenti batugamba nti ekintu ekyo kigenda kuba kyabuwaze nti buli muntu alina okwenyigira ku kitebe ekyo solongas nti olina kyaki ng'oli mulokole ate kitasoboka era nga babataddeko etteeka nti atalituukiriza ebyo ekitebe kye bisalawo kyakiye eriggalwa awo baligonda ne beeyunirayo naye ekitali ekyo nga bataddewo kitebe butebe nti bazimbye ekitebe kyabwe eky'obulokole kati sooka ombulire omusumba Sserwadda olwaleero asobola okutuula n'ebugingo ku kitebe ekyo tekisoboka omusumba bugingo asobola okutuula ne Ssennyonga ku kitebe ekyo tekisoboka okitegeera
okujjako nga muyase omusumba sempa n'emale osobola okubatuuza ku kitebe ekyo n'ekayanja oba n'ekiweeweesi osobola okujjako nga mwoyase okujjako nga mwoyase nemu kati kankulage Jofule nti eddiini zaffe zino enzaalirwana zazimbibwa nga zirina emirandira nga zirina emisingi father nebwoba tuyagala father munno ng'olina empalana naye wobayo olukuŋŋaana lwabwe mutuula wamu okitegeera toyina excuse gyogenda okujjako nga bakuwa emirimu emitongole ng'olina gy'olaze oli bweru wa ggwanga ne bwe kiyitibwa nti bannange eno conference gye tuyina yaba father excuse ki gy'ogenda okuwa osiba busibi migugu n'olumba ekintu ekiri organized ng'ekyo kyekibula mu bannaffe abalokole ate era nga tekiribeera olw'ensonga nti nkitwale ntya nti enzikiriza yaabwe ezimbiddwa ku musingi ogwo nga bizinesi ya muntu kyesimanyi nti oba ne Yesu Kristu gwe basinga okukirizaamu bo nti yayina enkola yemu gye bakola nti busobola okukya omusumba nagamba nze ettaka lya kyaki nditunze lirye abagobezi tebalina bayinza kuyita kumuwawaabira because abasonde kati kankuzeeyo emabega Bugingo bwe yaleeta bino ebyekyewusa nti mukyala we yali agala kubba ttaka lya Kananilandi byakyewusa mbuuza lwaki bw'oba nti ondaga nti olwaleero ettaka lyolina lya Kananilandi lya ndiga kati mukyala we ayinza ki okutandika okulibba which means nti taito gy'olina eri mu mannyago ne mukazi we alaba nti emukwatako nga yabadde mukyala wo okitegeera gw'oyinza okubba ekintu eky'abantu abangi kuba kiba mu mannya ga kibi mu nnyirinya ga kibiina olowooza Teddy eyandibadde omusiru ennyo okulaba nti lina ettaka lyabagoberezi baffe be baaligula liri mu mannya gaabwe nti ate akuliite n'ekyapa golaba kisoboka osanga yali amugamba bakikyuse bakijje mu bbiina ly'abantu bakizze mu mannya gaabwe nja kugamba bwe nti ebyapa ebyo biraba neiba biriko Kanani njagala olabe ebibigoberera byonna byani byani nti balonda n'obukiiko ne bubeerawo nti abakulu ba kyaki biki naye ate ng'omusumba alina obuyinza obugoba n'abantu abo ne batamunyega lwaki abagobye najja n'abulya endiga gundi nabagobye ku kyaki temudda wano oba wasonde sente gundi n'egundi oba gwomu kubayimirirawo ennyo mu kubakulu ba kyaki nabagobye kuki abakadde b'ekkanisa nabagobye ti omusumba yenna asookera ku makya n'abagoba okitegeera yenkola eyaffe eri wano mu bukatuliki yenkola eri mu bapolistante okujjako mu bapolistante erumu lwe nanyiigako nga ndabye balina bishop omu gwe bali bakyusa okuva enamirembe awo nayagala okugaana kyampisa bubi nendaba nga alina image gyaleeta etaali nnungi nalaba nga nagamba tafunyeemu senga wa mutima kwebuulirira nti endiga zaabwe ziraba kyekyo kiki kyakola muli kyampisamu bubi era singa nalina essimu ye nali nja mukubira mugambe muganda wange kyokola tolowooza nti endiga ogezaako zikyamya kuba kyandifuuse muze n'omulala era balituuse omukyusa niganye okitegeera yes tuna father waffe kiibi yali lubaga awo we yali ng'era aweereza bulungi emirimu gye ne bukya Ssaabasumba n'agamba ssebo kankutwale mpigi tali mpigi
kati ate ng'omulaba Father Kiibi ndowooza ye father mu ggwanga olwaleero akyasinza okutrendinga n'okwagalwa abantu naye lebadda insistinga nagamba sina gyendaga olw'obuwagizi bw'abantu bw'ayina n'abantu abamwagala obungi naye liteeka mu bukatuliki mukama we akukyusizza akuwadde genda okulaakulanye ku kitundu ekirala okitegeera gyofula omuntu yenna ayina enkulaakulana bw'oba okulaakulanyiza nsambya n'akulaakulana ne bakugjawo ne bakutwala ekannabulemu era enkulaakulana ogitwalayo bulungi nnyo okitegeera so nti kyenkulaga nti mu bukatuliki emisingi oba emirandira gye tulina minywevu tudde ku poyinti y'ekitebe ekyaweereddwa abantu abo lwaki nkugamba nti tekisoboka ku lwaki bo bennyini buli omu alwanyisa munne buli omu akola ki buli omu alwanyisa munne singa badde balwanyisa ddiini ndala kyandibadde oke naye bo bennyini beerwanyisa oli naakugamba nvudde wa Serwadda imagine nga yakuguluminga n'okuguluminga n'okola kyaki ate n'otandika omukuba obubi ne Serwadda naga akaana ako okitegeera naye ate naye akyusizza obwanga abuzizza katabanike ke yaguluminga okitegeera nti bakola nti ensobi gye bayina baddira ensobi n'ensobi ne balowooza nti ensobi n'ensobi ejja kugonjoola ensobi eriwo bwe buzibu bwabwe tebeefumiitiriza nti endiga zetuweereza oba zetusumba ebintu bino biziraba oba tebiziraba era mu lutalo luno olulwanibwa zo ziba zisigaddewa omuntu n'ayimirira katuuti ng'omukulembeze w'eggwanga ze n'akwata microphone n'atandika okuwaabira basumba banne as if nti pulezidenti yatwala eddiini yaabwe awaaba wa pulezidenti n'awaaba wa pulezidenti tulina abasumba abamu wano batta abantu biki amalalo gali mu makyaki eyo laba eddiini bwerwanyisa eddiini okitegeera kati muŋŋamba mutya olwaleero nti omukulembeze w'eggwanga agenda kubawa ekitebe agenda kubawa ettaka muzimba ekitebe mubeere bumu ekisookera ddala obumu mu bulokole bwabula completely eri competition yeeriyo kiki ekireetawo obutali bumu business eyo nakugamba business tonsinga sikusinga nze nina okuba n'abagobereza abangi baleeta ekiweebwayo n'ekimu eky'ekkumi nga kiwera wajja n'obukodyo noba abagoberezi bange lwaki wazimba kyaki okumpi okunninaana okitegeera kasooke nkuwa ekyokulabirako wane Makindi we tutudde tulinamu nsuubira kyaki z'obukatuliki ezisoba mu 2 mbadde ngenda kwogera mu 15 ne 15 ntono nnyo kuba kati bw'obala bubazi eriya yokka gye tulimu wano nti erimu kyaki nga 7 nsambi ono n'ogenda wali ku St. Luke n'ogenda ku St. Agnes n'ogenda ku kyaki eyo gye nagambye ya wansi anko wange wakolanga Ssaabakristu zonnya okiwuli bw'ogenda Kisogo ne wano Salama Road St. Ponsiano okitegeera kyaki mweziri okitegeera kati ate omuntu kinkakatako bwe mba ndi Salama okusabira mu St. Ponsiano siina nsonga endeeta nsambya kuba essomo erigenda okusoma olunaku olwo liriki lyerimu erigenda okusoma ensambya nerigenda okusoma ku St. Ponsiano oba ku St. Agnes oba ku St. Luke liriki enjigiriza yeemu ku lunaku olwo siina nsonga lwaki nzijawa gwe bayita omusingi nti eriya gyendimu emmala okusabirawo
nze ekyalo kyange kye nakulirako twalinako church nga tulina church eyo ey'emisansala ekereziya kuba ebiseera bisinga church zaffe tuziyita ekereziya nga tulina ne parish ey'eruvule nga tulina n'ekitovu naye ate waliwo n'ebulando okitegeera bulando naye nga nasomerako ku bulando primary webale nnyo kati nga kinkakatako okubeera ku ekereziya y'okukyalo okusabira okwo naye okulaba ng'ekola ki wasabirako ebulando ng'ekola yonna ebulando kati nakugamba luli nti olwaleero bishop atwala Masaka diocese jjajjange Bishop Silverus Jumba yes abajjajja oyo jjajjange era webba muzaala bulanda awo kati bulanda awo famire ndojje kalinga bamuzeyi kigundu omuzeyi nyonyo ntono muzeyi lukwago ye famire kati zibe kugamba ti Geoffrey obukatuliki omuntu tayinza bunjigiriza kaki ekyali kikuwaate kikugize okukyuka okudda mu bulokole nali sikyuse nti nvudde mu bukatuliki nanyumirwanga nnyo ng'omuvubuka nanyumirwanga nnyo activities ezikolebwa ku church z'abalokole n'okubuulira embulya gye baabuulirangamu ekigambo eyo nga tubaako n'emipiira tubeerako basketball tubeerako volleyball okiwulira kati activity ezo bakundongo okitegeera zansikanga nga ne music yabanga mungi okuyimba mu kwaya ezo kati ebyo byansika ng'omuvubuka ebyana tebyakusika nali muzibu nnyo ebyana byabalokole ebyo tebyansika muganda wange nyizoga nti nagezaako naye ng'ate omuntu gwe nagezaako yakimmalako era ndowooza yali omu mu kuseerera nze okuva mu kyaki zaabwe n'okomawo eno ng'entambula zaabwe ate zambaliga nnyo ababaana bagenda mu kyaki kubalaba nti oba mulokole nakutuusa mikolo abasinga embeera zaabwe ez'obuntu eza bulijjo ate enfu nnyo n'okusinga abaana tebatudde okiwulira muganda wange saakyuka nakigamba naye wali era okinteekako lwaki wakyuka nakugamba namala mu bulokole nga ndi eno mu balokole emyaka 15 naye nali sibatizibu walondera omusumba passport ye n'ensawo ye n'ebiwandiiko bye nakusuubiza twadda mukumulabako paka kati nkuze ntuuse wano naye nga terulira likavubuka kato nnyo kati nkuze yesiddangamu kumulaba okitegeera nakugamba singa nali nakyuka okuva mu ddiini ey'obukatuliki nali badde nabatizibwa era nze nabi mu kyaki z'abalokole ezo naye ng'omudaali gwange guno ngamba nagwo mu bulago ne sappule yange nga bimbamu saabijjamu sijjukira olunaku kubijjamu tetusuubira olunaku lwonna kugamba nti ekitebe ky'abalokole kiikiri wali bapasita bonna nti kakati balino because wano nze tokulaba abasumba bekereziya abasumba bonna okuva mu districts ez'enjawulo okuva mu bitundu byonna amasaza gonna nga bakuŋŋaanye wamu nga balina mitingi zaabwe balina emisomo gyabwe nga bali wamu ab'obuyisiraamu ntera okubalaba ngoga nti kati kalina kuzino beeyawulamukko naye abakkiririza mu kimu nga batudde wamu tetusibira lunaku na lumu kulaba basumba bonna naddala bano abanene nga bali wamu nga batudde nti kakati bali ku kitebe kyabwe bakubaganya ebirowoozo ku ddiini yabwe egenda kutambula etya Geoffrey abantu abo bwe kiribaawo tekijja kuwangaala kuba bonna buli omu alina endowooza ey'enjawulo ku munne buli omu alina interests ze ate buli omu ekimuli mu bwongo ye bizinensi ye gye yakola buli omu ekimuli mu bwongo kwe kompiitinga ne munne amusinza atya
akoze atya okumusinza abagoberezi bukodyo ki okiwulira akoze atya okumusinza abagoberezi kuba gyokoma okufuna abagoberezi nekimu ekyekumi nekiweebwayo gye bikoma okuba ebiki bikoma okubeera ebingi gwe mbulya sente zikola mirimu gya mukama sente zebafuna bategeka zikurusedi mu bitundu ebyenjawulo kurusedi zaabwe zebategeka toziwulya nga zibaamu okubirwa obulangate ku tv nga basolooza era okuzikola abantu basonde sente tulina olukungana musasule sente twagala sente okitegeera twagala sente oli n'agamba nti tulinayo semina naye buli muntu ajja kujja n'emitwalo 15 okitegeera buli omu ajja kujja n'emitwalo 15 naye ng'ate tabaliiridde sente buli gyendiga ezo zeziwaayo oli amala okuwaayo sente z'olukuŋŋaana n'awaayo ekimu eky'ekkumi n'awaayo ekiweebwayo n'ebirala juzi natunuulira kankuwa ekyokulabirako kibadde kyangu waliwo omunagana eyajja juzi ku kyaki ya kiganda naye omanye okujja kwe era endiga ze zalina okusonda sente era bajjangayo ebbaasa ya mitwalo 15 okusondera omusumba mu Nigeria okujja mu Uganda okujja okuba ku birenjirya ng'ebbaasa zivaayo ze 15 n'atuuka namugoberera bulungi n'atuuka naye bwe yali asaba nga bagamba ebintu ebyo binnyeriza ddala Geoffrey nga bali mu kugamba ayina sente bweziti jangu wano bakusabire ne batuukeyo gundi neggwayo kati ab'omusanvu mujje ne bagwayo kati ab'omukaaga mujje tebaziddusa bwe batyo anaafunira waga gwoziddusa ab'omukaaga mujje ne bajja ab'etaano mujje okutuukira ddala ku w'omutwalo abamutwalo bwe babamaliriza ndi kati kyonna ky'olina mu kireeti kati ate ab'omutwalo babasabira kirindi si bakukwata si kinoomu owe15 wakukwatako ku mutwe abo 25 mu 7 mu emeka bakwata ku ki ku mutwe nekuba bayitawo n'abalina dollars meka ne bajja abo bo bakusabira nga babakutte ku ki ku mutwe kati bwe batuuka okutuuka ku b5 abo bagenda ne babakoonako ne babakwatakwatako ne bakola ki tugeze mu b3 abo nabo ne bakola ki ab'omutwalo bayingidde ab'omutwalo kirindi n'omukono gubeera wano ne babasabira ekyo ekikola ki kyonna ky'olina mu kireete abo basabirwa bo sikiwati bo bafuna essaala muganda wange kyonna ky'olina mu kireete tosabirwa ebintu byekirokole bino simanyi ani yakeera ku makya tuukiriza tulina ba fake pastors naye mukubeera ne ba fake pastors tatulina ba pastors batugamba nti bo mwebali bo nga bali ku mulamwa bali ku nsonga mwebali nakumenyera waliwo gwe nali neerabidde omu bamwita kayiwa pastor kayiwa ali mengo wano omuwulira nenneetwalayo ate era nja kumwebaza omusumba kayiwa oyo yeebale nnyo agezezzaako nnyo n'okukwasaganya banne gundi tayagala gundi tayagala gundi n'abayita n'atuula mu makkati gaabwe okitegeera agezezzaako nnyo okulaba ng'ekintu kyabwe tekiyiika bakikuumira wamu nekula kuba nti abantu bagezaako okukwasaganya babeere kimu bo balina business mind okitegeera ye bali muki bali ku byanfuna kyekimu bali mu bwongo naye ng'agezezzaako n'ayita n'abayita ebyo bintu tubimalire wano okitegeera nagamba n'omusumba omulala ye musumba wange Tom Mugerwa ne yeerekereza nagamba olw'essande luno ku kyaki wange twajjera kubangayo kusaba kangende nange bansumbe olunaku lwonna olw'essande tabayo na tabayo na service yonna bamusumbira walala yeerekereza
be basajja buyinza okugamba nti essawa za leero bakyayinamu ensa mu kintu ky'obulokole. Okimete eryo pasita nga tawummula asaba lunch hour n'asaba evening hour morning hour ku kiruti yabeerako ku lw'omukaga yabeerako ku Sunday yabeerako oba ku TV yeewuuyo naye ng'ate mukyakulaga nti mulimu abasumba abalala. Kyekugamba eyo ye bizinensi gye balimu nti ayagala okusigala ng'amonitalinga akabbo. Okitegeera? Amonitalinga olusekeru. Ayagala okusigala ng'amonitalinga akabbaako katambudde katya. Ate mu abasabisiza abala basoma mutwala akabbo. Sikwata mu kabbo. Alina okusigala ng'amonitalinga bizinensi ye. Alina okusigala ekyo kyogambye ekyabasumba abamu bawa kyansi okusaba nakiraba omusumba Kiweweesi yali akiina nga si buli service nti ajja kugibaako era yawangamu bano bakasiba nte ne bajja ne babuulira nola nga abawadde chance ate kitali mu basumba abalala nakirabako n'emutundwe era wa Pastor Tom nga abasumba abalala bajja ne bakola ki nga bajja ne bakikwatamu yolusi najja nakimaliriza bumaliriza ekiro sawa nga 5-6 bwe mbambadde ne overnight nakimaliriza bumaliriza era nga bwakikuba solo kikuba mu essaawa ngezi nga 2 nakita nakiva kate nakiwa omulala nakikuba paka ku makya okitegeera ne bano bapasita abasinga tebakiina kuba bali mu business ayina okumonitaringa business olwaleero ekoze etya akabbo tufunye kenkana kibitambula bitya okitegeera nakuwayo ekyokulabirako kimu nti ebintu bya Mukama kyebibeerera nga bizibu ba ne bibuzaabuliza ddala ekibbo kibule nagamba kyaki esobola okudda ku bikukujju olw'ekibbo ekimu eki akabbo kekiweebwayo kabuzi naye nga ebibbo ebyo abisolezeza emyaka 2 naye tabikkutanga naye ekibbo eki kibule kyaki esobola okudda ku bikukujju nekiboka evuga police battalion namba nkugambye ekibbo kyabuze mu kireete kyaki esobola okudda ku bikukujju Jofre esobola okudda ku bikukujju akabbo kabuze era kyedalabye ne mu ekyo ekya president okuvaayo okuwa abantu abo ettaka bazimbeko ekitebe naye ndowooza alabye nga batandise okugenda bati anoonyayo ekkubo eryangu mwana asobola obba kontrolingira alaba nga bekutuddemuko abamu bayinza okusalawo ebirala nze mu ndowooza eyange ng'eyo idea eyinza okuba yali ya patience okitegeera ekyawamu okwagala okuleeta abantu abo awamu okitegeera naye kuno okulagula kwange ekyo kyonna kye bagenda okukola tekijja kutuukirira weewawo ekitebe bajja kizimba kibeewo naye ojja kuwulira ku kyaki 100 nga kyaki 5 zeziriyo eziri ku kitebe abalala kuba nti balina birowoozo bya bizinesi tebali enyigira mu kintu ekyo tolina bwogenda keera ku makya okontrolinga bizinesi z'abo abantu tosobola kubanga ye abalabanga gwamuzza mu kyalo tolina bwogenda keera ku makya omukontrolinga ekintu kye najja nayita abantu benabaga bannange mujje ntandise wano wempangisa abantu ne bawera nabagamba katusondese ne tugule ekyaffe era ne basonda ne bagula ekyabwe olaba nze ntobye Jofre because osanga omusumba nga abantu yabagamba musonde sente tugule radio musonde sente tugule TV musonde sente tugule kino naye nabucha kumacha nagamba nti radio yange okitegeera TV yange okitegeera naye TV yammwe tasobola kukyogera kati goba weerowooza nti oli shareholder mu gundi ezo gendayo obagamba ndeese omwana wuno mumuwa omulimu wuuyo abagoba emisinde gendayo obagambe mmwe bakozi mmwe byemutandisa okuweereza tubitegeera biki olaba omusumba bwajja okukwanukula goba weetwala nti oli shareholder mu kintu ekyo
akenda ku makya mu kyaki zaabwe tandika ozikoleramu olugezigezi otandikira okubuuza bannange ebiweewayo betuweewayo biragawa ojja kugobwa mu lunaku lumu mutulage ensaasaanya bakulage ne basikali abali ku geeti nga tebakyakukkiriza kuyingirako wadde bakulengerera eri bagobera eri mutulage ensaasaanya musaasaanya nkugambye lwoli kikola nti mundage ensaasaanya lwolikoma okusabira mu kyaki zaabwe tugire tumalirize akabbo kasobola okuzza kyaki ku bikokojjo akabbo kaletisa bataliyani namba y'amagye nkugambye okunoonya akabbo ng'ebintu ebyeddiini bwe byandibadde nakugamba Geoffrey nti singa otunuulira ebiseera ebisinga mu basumba baffe abo ababalokole omusumba waba yeetaaga emmotoka yes oba ekintu ekyamaanyi kyonna endiga zikisonda yes naye endiga erwale bamuweereza ssaala ate no n'asabirwa nga yoyo alinamu kasente kiwulira bamuweereza ssaala naye nga obulwadde obumuluma bumwetaagisa okugenda eyindi okujjanjaba naye omusumba oyo tafunamu kafansonyi nganze bwe nasaba emmotoka ey'obukadde 5 kaŋŋambe endiga zino zisondere omuntu ono alina ekituli ku mutima obukadde 10 kye bwetaaga eyindi abamujjanjabe tebakikola naye naye bwaba yeetaaga birthday party basonda efuuka na yabuwazi nti buli mukozi yenna ali wano puregi nga sente zogenda okumpa ku mazaalibwa g'omusumba ku mazaalibwa gange bwe ziba teziriiwo nga toziina bajja kusala ku musaala gwo basobole oziteekayo ate waliwo omusumba omu yakikola tewakirabako wali mu kibuga Kampala n'ekiwandiiko tewakiraba wali mu kibuga Kampala awo wakati wansi eri mu kisenyi okitegeera naye ng'ate yakikola nga waliwo omwana w'omukozi yeetaaga just $5,000,000 omwana wajjanjabwe kujjanjabwa ayina ekituli ku mutima okitegeera nga yeetaaga miliyoni mmeka $5,000,000 naye omusumba oyo bali mumusondeddeko n'emmotoka ey'obukadde 3 ale nga seemusi 2 ey'obukadde mmeka 3 naye miliyoni mmeka $5,000,000 omukozi taaga mukoledde ebbanga nga ne saaviisi emu yokka bweti gye yandikoze olunaku olw'essande n'aleeta omwana oyo n'omwana we ku kituuti n'agamba endiga bannange tuyambe brother wa phone omwana yali ajjanjabwa mu lunaku olwo sente zaali zifunibwa naye tekyasoboka kukola nasema okulabayo amufudde omusirusiru awo matiya oba yavayo n'ayogera bwe yali amwogereddeko ennyo ate bamaze boogedde nti ate oyo matiya simumanyi ate bamaze becontradikitinze ngenda okulaba nga omuvubuka bamulese ku tv n'omwana akuba kalango omwana wasondebwe neŋŋamba tunuulira walayi natunula neŋŋamba mazima ddala be bano abasumba abantu mu Uganda wano nga miliyoni mmeka nga nabwagenda ku akawunti ye omusumba nga nabwagenda ku akawunti yo ng'azijjako n'azimuwa ng'osobola okuzijjako n'oziwa omuntu oyo agenda ajjanjaba omwana we naye kyagaana ate ke kaseera kaakamu bakyakuba akalango koono omwana we agenda ajjanjabwe n'akalango ka birthday nga kayingirawo kiba kitegeeza osabutaginze entegeka ate ebadde ku ono agenda okujjanjabwa ko waliwo ajjogamba ate omusumba omanyi abantu beesiriwaza nnyo ate banange omusumba wange ati birthday ye n'atunula atya mu maaso ge nakugambye omusumba bamusondera endiga basabira nsabire tweyanzege kwembozi mu yugi nze Geoffrey Mayanja aka Mr. Wagwa olunaku olwaleero bwe tutambudde ne Aloysius kamuleke akakyali akanywa bulungi nnyo so bye twogedde byebyo bye tuwayizaamu naye nga
bye biri mu ggwanga bwe bitwe bitambula ekisinga obukulu gwe kwesalirawo ekituufu kye kiriwa tetugamba nti vaayo gy'oli naye kuba kukuba torch n'okuzibuka amaaso mu ebyo ebitambula kati gw'osalawo n'ogamba nti nze kanywerere wano kambeere wano kyekisinga obukulu. Geoffrey Mayanja aka Mr. Wagwan tusisinkane. Omwana asomera ku Diamonds Pre-Primary School Day and Boarding alabikirawo kubanga abamu bangule bulungi mu nkola y'ebintu ebya bulijjo abeera muyonjo ate ng'abeera smart nnyo ne mu ndabika abawanjawulo nnyo. Kino kiva ku ssomero okuba nti lyateekebwateekebwa bulungi n'ebikozesebwa byonna ebikozesebwa abasomesa abakugu abatendekebwa obulungi si mu kusomesa kwokka wabula enkwatako n'endabirira y'abaana be tusomesa abadde keya nursery ne primary. Abaana tubalisa bulungi nnyo ku diet enteeketeeka obulungi. Environment y'essomero yagazisa omuyizi obutava ku ssomero. Ku bya games and sports we do excellent. Twaniriza abayizi ab'enzikiriza zonna ate nga school fees ziri affordable. Diamonds Pre-Primary School Day and Boarding lisangibwa Kimbejja e Buddo. Okuwandiisa abayizi kugenda mu maaso kuba ku 0772 33 14 24 oba ku 0706 28 32 10. Email diamondspreschoolug@gmail.com. Kibere malidadi sana ate nga tewerabira bannaffe ba SMP Tours and Travel bagamba nti bategese ekyakabi Easter Tour 2024 abaali etaazo ogenda okulambula Canada okwewandiisa kugendera ddala maaso sobola bakubira ku 0759 79 37 obayita ku 0785 59 730 bosobola ogenda wali ku ofisi zaabwe ku Luwumu Street ekizimbe bakiyita Juliana Complex Level 2 Room AC04 bannaffe ba SMP Tours and Travel